abali mu kutendekebwa mu muzannyo gw'ebikonde e Lugogo, ye ttiimu y'eggwanga eya Burundi eyazannya omukaaga, abali mu Kampala nga beetegekera okwambagana ne ttiimu y'eggwanga The Bombers mu bikonde ebinaabaawo ku weekend eno. Kamoga Sulo okuva mu kampuni ya Top Promotions akakasizza okutuuka kwa ttiimu eno mu ggwanga era n'atangaza ku kuyitibwa kwa bano. Kituwa amaanyi nti tusobodde okuba nga ensi ez'enjawulo zituwa endorsement oba ziraga nti kye tubadde tukola kirimu omulamwa okulaba nti zisobodde okusaba nti zisobole okuba nga zeegattako mpaka zino. Annyonnyodde nti enjuyi zombi zigenda kuganyulwa mu bikonde bya wiikendi eno nga bannayuganda abali ku ttiimu ya Bombers nga bongera ku mutindo songa ne Burundi ejja kuba erina byeyiga okuva mu bannayuganda. Baba bavuganya ne bannayuganda naye tulinawo ne fights endala eza bannayuganda ezigenda okubeerawo fights mukaaga. Intoto tugenda kuba ne fights 12 kunaku olw'omukaaga. Tugenda kugulawo sawa 8 era nga ekikonde ekisookera ddala kigenda kubeerawo kya sawa 11 paka obudde gyebuna zibira. Guno gwe gugenda okubeera omulundi ogusookedde ddala ttiimu ya Burundi ey'ebikonde okugenyiwalako mu ggwanga era nga Kamoga ayina obukakafu nti n'amawanga amalala gagenda kuba gajja mu ggwanga mu ngeri y'emu. Bafuna experience eno okulaba nti babaako n'abazannyi abalabe abalabe bazannya nabo okulaba nti bongera ku experience yaabwe mu bikonde. So kiri nti Uganda evasinga Burundi, ttiimu ya Uganda evasinga ttiimu ya Burundi. Baba tendesi n'abazannyi ba ttiimu ye Burundi ababadde abasanyufu eby'ekitalo n'okujja mu ggwanga baliko bye batangaziza mu bye basuubira mu kukyala kuno. By participating in Uganda Champions League, we hope to our boxers to get experience, but also our officials to exchange skills with Ugandan experienced officials. My boxer, Lord, and I don't invite again my support to come to support us. I read everyone. Ebikonde bino bigenda kwongera ebbugumu mu mpaka za Champions League ezatandikibwawo pulezidenti w'ekibiina ekifuga ebikonde mu ggwanga Moses Muhangi.